Abalungi mukama waffe yeebazibwe nnyo. Oluyimba ndukomeza wakati kubanga obudde bugenze nduddewo mbaddewo n'ebinkutte. Obudde bugenze dakika 15 zigenze kuba ate olutuuse ne nteekayo vidiyo ate neegaana ne njiddamu, so kyekitutte eddakiika ennyingi. Katonda omulungi yeebazibwe kubanga weemuli. Mbaagala nnyo mu mukama waffe Yesu, nammwe mwebale kunjagala. Nebaza Katonda olwa puroguramu eno nti obujulizi bungi butambula, obujulizi mbufuna, obujulizi mbuwulira. Mukama alina kyakola, Mukama alina omulimu omulungi gwakola. Kati leero ziri ennaku z'omwezi 23, essimu yange eri +97, ennaku z'omwezi ziri 23 omwezi gwa kutaano mwaka 2026 21. Essimu yange eri +974 33939639. Ndi mu bwangu kubanga ngoba budde nziramu omwaka ennaku z'omwezi ziri 23 omwezi gwa kutaano omwaka gwa 2021. Yes, kwata wowandiika owandiike ekitabo kya Matayo essula 21 olunyiriri olw'13 n'olw'14. Matthew chapter 21 verse 13 and verse 14. Then you go to Isaiah chapter 61, Isaiah chapter 1 verse 1 up to verse 4. Ogende okwate ekitabo kya Samwiri, 1 Samuel chapter 22 verse 1 up and verse 2. Leero ndeese byawandiikibwa bisatu, sitera kuleeta byawandiikibwa bingi, ndeete kyawandiikibwa kimu kuba saagala kuleka muntu, naye kino saagala ate tukiddemu tukisome enkya. Leero lwa Sunday ngenda kubeera Bible and Politics a bit biblical, but kineetaagisiza ero genda mu politics. Again, Bible and Politics ngenda kuyogera ku bulamu bwa mirundi ebiri eno n'eri. Ensonga lwaki ndeese ebitabo byonna bisatu tuleme ate kutandikirawo enkya tusobole okugenda ku kirala. Bino ebyabakadde agasigenda bigendamu, oba bamumye oba bamuwadde yamanyi, ebyo byabwe sigenda bigendamu. Tuli mu Bible and Politics. Gambye wandiika Matayo essula 21 olunyiriri olw'13 n'olw'14. Wandiika Isaaya essula 61 olunyiriri olusooka paka ku lwokuna. Wandiika Samwiri ekisooka essula 22 olunyiriri olusooka n'olwokubiri. Zokka ze ngenda okusomawo. Tulina YouTube channel bagiyita Asimuwire Bible and Politics. Gendayo video zonna ezisinga gye ziri paka mu Gwokuna nga 13. Okuva ku video y'eggulo paka mu Gwokuna nga 13 zonna gye ziri. So ngenda kutandikirawo ate nino ziteekayo zonna za mwaka mulamba. Now, sigenda kulwawo ngenda genda direct mu byenzizo okwogera. Katonda alina ensonga lwaki yaleeta ekkanisa. Ekkanisa erina ensonga lwaki weeri. Ekkanisa erina abantu beetagetinga abalina okubeera mu kkanisa. Ababeera mu kkanisa be baliwa. Yesu yaboogera yagamba gwoba tolina kye weetisse ewange tojja, naye gwe alina emigugu emizito ng'ozitowereddwa gireete nange naakutikkula. Mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitowereddwa nange naabatikkula. Teyatubuulira okooye eki, gwe kyonna ky'owulira ng'okikooye tofaayo, gwe jangu ye anaakikutikkula. Ogwo gwe mulimu gw'ekkanisa. Mutaagi nga abasumba. Kuba leero tugenda kusoma ku kkanisa era. Mujje gye ndi abakooye era abazitowereddwa. Kitegeeza ki? Abantu ababa balemeddwa ensi, abantu ababa babonaabona, abantu ababa tebamanyi kyakuddako, Bayibuli abo beyita mu kkanisa. Abo Bayibuli beyita mu kkanisa, ne mujja ne mufunira eno emirembe. Waliwo obujulizi bwe nnina bungi ng'omuntu agamba ASP wali tonnaba kujja, nga puroguramu eno nga sinagigwako. Nali mpulira ng'omutima gwange guzitoye, nga nzitowereddwa, naye nga ne mu kkanisa mpulira sikyayagalayo.
Naye kati sikyagenda mu kkanisa naye okuyita ku pulogulaamu yeeno Katonda muwulira nga yansemberera yantikulako omugugu guli omunene kati mpulira nga nawewuka. Ekyo Katonda kye kyamuleeta se kkanisa ziri Katonda kye kyamuleeta. Ekkanisa esobola okubeera wano ku Facebook, ekkanisa esobola okubeera ewaka ewuwo, ekkanisa esobola okubeera ekkanisa enzimbe, byonna bisoboka bw'ebanga ddala erimu abasumba omusumba omutuufu nga sooli nga si bali abaali basumba ekkanisa y'omu Yerusaalemi eyo eri mu kitabo kya Matayo essuula ya 21 eyo gye twasomako luli nti Yesu n'abagamba kyawandiikibwa ennyumba yange eni nyumba eneebanga yakusabiramu naye mwe mugifudde empuku y'abanyazi. Kati ekkanisa bw'ebanga ddala yakusabiramu eyo ekkanisa gigendemu Katonda ojja musangayo. Naye bikakutanda n'ozuula ng'ekkanisa mpuku y'abanyazi dduka emisinde n'engatto zireke. Bw'oba oyiranga n'engatto zikulwisa zibalekere mu kyaki dduka owunye obulamu. Ekyo Bayibuli kyegamba. Kubanga togenda kuwonerayo. Yesu yagamba bw'ati bonna bwe yabakuba Bayibuli egamba n'avuunika emmeeza bonna n'abagoba. Buli kintu kyonna obugundi n'abusamba bu forex bureau bonna n'abugala. Bayibuli egamba bw'eti yeyo Matayo kati ndi mu Matayo oli nsoma oli gwe mbawadde. Bayibuli egamba bw'eti nti awo abalema bamuzibe abalwadde ne bajja ne bawona. Ebbanga Yesu lye yali tannaba kujja mu kkanisa eno abazibe tebaawona abalema tebaatambula. Batambula Yesu amaze kujja n'agobera ebweru. Eno video ya leero eri mu kitabo kya Samwiri lwakuba nkuzizaayo eri nsobola okukuleeta wano ku Samwiri otegere ki kye ŋŋamba. Kati teekayo nnyo ebirowoozo nga nsomesa kiri eky'Amatayo ekisoose. Nti ekkanisa bwe yafuuka empuku y'abanyazi abalema abalwadde ne bamuzibe bwe tebaawona teriwo yawona yadde ow'akasujja akatono ennyo bwe kati teyawona. Yadde wakamaleeri akatonotono ng'awulira akatwetwetwe kamubobberera teyawona kubanga yali si kkanisa yali mpuku y'abanyazi. Kati bonna abaalimu baali banyazi. Abasumba mwetegeke enzija tagingaawo omusumba. Anaagisangayo video bw'aba akyali mu kyakya ajja gisangayo. Kaakati omusumba agenda okujja asooka wa ekkanisa egenda okujja abo ababa bagitandise oba Katonda baba atumye okugitandika batandikira mu Isaaya essuula y'enkaaga-mu-emu. Isaaya essuula nkaaga-mu-emu egamba bw'eti omwoyo wa Mukama ali kunze, omwoyo wa Mukama ali kunze kubanga antumye okulangirira ebigambo ebirungi eri abo abalina emitima egimenyese najjo ngiyunge eri abayinike eri abanaku si be bokka n'abali mu makomero okuteebwa. Eyo ye Isaaya nkaaga-mu-emu gye mbaleetedde. Kati bw'omala okuba ng'ofukiddwako amafuta ng'omwoyo wa Mukama akusseeko ali ku ggwe Mukama n'akuwa ebigambo ebirungi waliwo omuntu aŋŋamba nze nasumululwa nze bukyanga nzija sigabangako ku ssente kubanga ate era sizirina. Naye omuntu agamba bw'ati nasumululwa okuyita mu pulogulaamu yo nze mpulira ndi mulala. Waliwo omu yaŋŋamba bw'ati nali nina Bayibuli yange ye bannaye sinaba mumulabako wano yaŋŋambe bw'ati munnange SP nali nina Bayibuli yange nga mpya nga yonna obupapula bwonna bwegolodde bwe buti nga sigibikkula nga saagala Bayibuli yange gibikkula yonna nga mpya tuku kubanga simanyi na kugisoma ng'era nagiteeka eyo nga yonna mpya maama ng'ewunya n'akawoowo nti otyo naye kati n'obupapula bwefunyizafunyiza Bayibuli yange tekyategerekeka anti wuuyo ngibikkula buli ssaawa yonna buli wogira bwoti buli ogamba n'ensomayo kati Bayibuli yange eri awo empapula tezikyenkanankana luno lwefunyiza bw'asomawo n'amanya n'agamba wano nyina bye ngenda okukola ng'olwo olupapula alufunya asobole okudda abikkule atandikire awo wennyini okitegedde. Naye tagenda mu kyaki ebbanga lye yasaba teyasoma ku Bayibuli yagendanga nayo mu kyaki bamulabe nti sisita alina Bayibuli empya yaŋŋambye obupapula bwonna buli bwe buti bwonna nga buli bwe buti nga bwonna bupya naye ng'agirina naye nga togisoma ekisooka nga tenyuma ekyokubiri nga tagitegeera ekyokusatu nga n'okugyagala tagyagala naye nga munnaaye ng'omukristaayo alina okuba ne Bayibuli mu nnyumba sikulanga emizimu gijja anti abamu babagamba giteeka emitwetwe sitaani tajja ekigambo kiba n'amaanyi nga gwe kitaddemu amaanyi sitaani akukwata tolabangako ku muntu agenda ne Bayibuli mu loogi
n'agiteeka wali ku kitanda naye n'amaliriza ebyamulese nakwata bayibuli yenadde waka awo bayibuli teba n'amaanyi eba n'amaanyi ng'otegedde amaanyi agagirimu era n'omuzimu gukuba bulungi nnyo ng'olina bayibuli eyo gy'olaba kubanga era ogikutte nga bukedde kati kyogamba sitaani atya bukedde eriyo olinga bayibuli agirabanga engero za Wakayima ne Wango olusozi lw'Abatulege bw'agiraba bw'ati alaba kagenda ne banne sitaani akukuba ng'ogikutte. Aha, kakati waliwo omuntu agamba nasumulwa kuyita mweno program waliwo mwannyinazo omwangambye bw'ati munnange bakama bange be mbadde nkolera bafunye omulimu mu nsi endala mbadde mbuzaayo ebbanga lya myezi nga 6-7 contract yange eggweko naye basazeewo bansasule banjire nzire era ku lwokubiri nzira Uganda nti naye nkusubiddwa simanyi oba Uganda nga naakuwulira talina kintu kya newa mukama wawe tewamusubye kubanga tewamusubye agambye sina kinnuma ku mutima simanyi oba Uganda n'abankulaba wabula mukama nyambe nfisa akasente ngule wifi kulwa programu eyo okitegedde kati mmwe mwekolemu awo omulimu omwoyo wa mukama ali ku mmwe mugende mukole church mukole prayer cell mukama ajja basisinkana nga basisinkanye ku Facebook wano ku ASP Bible and Politics obudde bugenda bannange kati wulira omala kufukibwako mafuta gali mu Isaya 61 n'ogenda n'okola ekkanisa n'otandika ekkanisa nga mukama akutumye n'otandika obuweereza olwo n'okola ekkanisa naye kasi togifuula empuku y'abanyazi omwoyo mutukuvu agenda awo tebaddamu kuwona abantu basigala mu makyaki ng'emitima mizito abantu basigala mu makyaki ng'ennaku mpitirivu sigambye nti agenda mu kyaki yagula emmotoka gwe tewali kintu kisinga mirembe gya mu mutima nalabako omusajja ng'avuga emmotoka ng'ali ku bitaala bw'ati ebitaala bimukutte ebitaala ne bita ng'omusajja atunula bw'ati ninga tamanyi nti ebitaala bitadde banne ne bagenda nasigala ne bakubenga tututu ne yekanga bw'ati ayina emmotoka ye mugagga naye ayina ebizibu mu mutima tategedde nakutegeera nti n'ebitaala bitadde waliwo bwennaku ezo bantulaga abagagga babiri omukazi n'omusajja balina ennyumba okujjako nga Katonda ampadde nnyo ekisa sigirowoozangako kugizimba sijja balimba naye ng'omukazi agalidde omusajja ebweru omusajja aleese poliisi bawalampye ekikomera sebo honalebo ojja kuggulawo sebo nabiro ojja kuggulawo nabiro ojja abagagga ennyumba bagiyina erimu ekikomera mwapakingamu emmotoka osobola okugamba nti paaka naye nga zonna zaabwe omwana alina waawo kadaama waabwe alina waawo akamotoka akatonotono ono nannyini alinawo 6 ezo honalebo alinayo eza palamenti nga 7 zabaddemu naye wakati wali mirembe mu mutima minisita n'agenda n'abagamba kakati gwe osala luno olukolobozi olulaba toddangamu okulusala gobodde eno wama ono kasitasala n'ajjadde eno ompita n'ongamba nti aze ati gogana amadala mugenda gagabana kubanga muba mulina okuyambuka kati gwe bw'obanga oyambuka tokonkona ku luggi lwa munno totunulayo bw'atunulayo ng'ompita muwulidde nti ye kakati gwe omusajja ate naawe ne bw'oba owulidde nga togeza n'okonkona ku luggi lwono okuggyako ng'onsabye obuyinza nze nenkukkiriza nti gendayo nze ne mukubira essimu ne mubuuza ono omwami abadde alina kyagamba naye gwe owulira otya bantu bagagga n'ennyumba gye balina sisuubira gizimba mbadde sinaba gizimba mu mutima gwange bwe ndaba ennyumba nkyapangisa naye bwe ndaba ennyumba eri gye njagala okuzimba si yeeyo eno sigisobola sinaba gisobola okuggyako nga mukama ampadde ekisa ekirala naye abagiyina tebeebaka abagiyina tebeebaka teri kintu kirungi nga ddembe lya mu mutima nga tolina naye ng'olina eddembe mu mutima gwe mukama kasita akutikkulako ebyo ebizitto ebyo eby'omunda ebisigadde bijja kwekola byokka okitegedde kaakati ekkanisa bwe yafa neefuuka empuku y'abanyazi y'ensonga lwaki mu kkanisa temukyali kigambo mu kkanisa kati njagala ombuulire waliwo ekkanisa emu gye ntera okuyogerako ennyo eya bugingo kananirandi genda owulire enjiri kati ennaku zino bugingo gy'abuulira ogende obikkule comedy file onoonye Mariaki oba Kapale abo babiri ojja kulaba nga ne bw'otagenda wa bayitayo batya Ebonizi
amakaga Ebonies bagayita batya agagawo waggulu nga ku parliament Kimasai Avenue La Bonita ne butagenda ku La Bonita n'ogenda wali ku Kananirandi ebiri mu La Bonita bujingo ya one comedian one man comedian ali omu yabuuza mu abooluganda mukama yebazibwe ku mwani gwe batokwatangako theater gwe mukazi gwani gwe batakutulangako kapale endulu walala kubira mukama engalo ez'amaanyi nammwe basajja mmwe mukube engalo kubanga naawe wali wano wakutula kapale ku mukazi mukama bawo omukisa ekigambo kiwedde ekkanisa tekyalimu kigambo ekkanisa tekyalimu kigambo abantu tebakyagende kati tebereza omuntu yakedde ku makya n'alya n'anaaba n'ayambala n'akwata bayibuli n'agenda ku kkanisa okusaba wulira bye yasangayo n'akomawo nga bwe yagenze bwakomyewo ate nga muzito nnyo awo yasekasekamu ne baseka nnyo naye ebizibu ne babisanga ku mulyango wali ng'enseko ziwedde naye nga Bayibuli gamba Katonda bw'akutikkula omugu gwagutwala n'osigala nga tolina mugugu bo baagusangawo naye ekkanisa bwe ggwamu ekigambo abantu bazitowererwa emitima batuuka n'okuzira kyaki kyova olaba buli muntu gw'owira agamba abasumba bantama kyaki zantama abasumba bantama kyaki zantama kati genda mu kitabo kya Samwiri essula 22 okuva ku lunya olusooka n'olwokubiri olabe kyembadde nkugamba twagambye Dawudi kati tuzzeeyo ku Dawudi tugenze mu kitabo kya Samwiri ekyokubiri ekisooka essula 22 Dawudi kyeyava avaayo n'adduka n'atuuka mu mpuku ya Adulamu awo baganda be n'ennyumba ya kitaawe yonna bwe baakiwulira ne baserengeta ne bagendayo gy'ali olwo lwe lunyiriri olusooka olwokubiri awo buli muntu eyali alaba ennaku buli muntu eyali alaba ennaku na buli muntu eyalina ebbanja na buli eyalina obuyinike ne bakuŋŋaanira gy'ali n'afuuka omukulu waabwe awo ne waba naye abasajja nga 400. Tuzze tusoma nga tulaba embeera eri ewaka Dawudi waffe ow'omulembe guno Honorable Kyagulanyi. Omanyi lwaki Honorable Kyagulanyi yeetooloddwa bano abantu? Bayibuli egambye nti abaali balina ennaku ababanjibwa abalina ebizibu future yayonooneka tebamanyi kyakuddamu balina kugenda mu kkanisa baavaayo bali magere. Senga ekkanisa yali ekoze omulimu gwayo senga Honorable Kyagulanyi aba bantu tebali naye senga tebali naye. Omanyi lwaki Besigye ebbanga lye yamalawo yali yeetooloddwa bayivu? Wawulirako ku Besigye nti agenze ebweru agenze ne gundi bagenze ebweru bagenze okuyogera ku nsonga z'eggwanga gwe mbuliraano gwe yagenda naye emyaka gyonna 20 gwe mbulirawo nti yagenda ne gundi nga Honorable Kyagulanyi bw'abadde akyaga. Honorable Kyagulanyi alina luyasituka edi mutwe ashibaga kato era abantu ne bagamba mumulabye politics amwonoonye kakati atukiikirira nga agenda ate naabo abo ng'olaba kakati n'obiyani lyakoleki
kakati ashibaga katakoleki kakati yedi muntu atamanyi luzungu abo batutte Tanzania sebo okukiikirira Uganda ate oluve Tanzania basala busazi bagende South Africa politics amutse asana ba handlers asana abantu ba handlers asana ba advisors okumuyambako bana ba music abaleke nedda Bible gamba bweti Daudi yalina bali bubi essubi lyabagwako mu nsi yonna ne basigala kubeera ne Daudi newankubadde ali mu mpuku. Daudi ali mu mpuku ne Daudi waffe oyo gomulaba kati ali mu mpuku. Bayibuli egamba nti awo n'adduka n'avaayo omanyi waje yava twasoma wali mu ssuula ziri ez'emabega y'e17 ng'ali mu lubiri akuba ennanga. Afuuse mukozi mu lubiri kuba alina mu state house mu byobufuzi ali mu parliament. Bibuli egamba ebintu byatuuka ne byonooneka n'adduka n'ayingira empuku. Njagala ombulire Hon. Kyagulanyi ali mu parliament kati naye olowooza takola eri abagamba kakati naye struggle agivuddemu mumulabye kakati mumulaba takyalina kyayogera ali awo asirisera babano mbabuulira. Bayibuli egamba Daudi n'avaayo wa mu parliament mu gavumenti yaddukayo ng'ebiriyo tabitegeera baagala na kumutta Daudi n'agamba sika parliament muwada genda nze nvuddeyo kaneyongereyo negundino bye yali yeyongerayo nabyo byamuleetera okudduka emisinde n'adduka n'agenda mu mpuku eya Adulamu ekitundu bakiyita Adulamu nti bwatuuka eyo amawulire ne gatambula abadde mu state house wenjogerera Katolubwama yagamba bwati oyo mwana nze namulabirawo bulijjo atusuubiza mbusimanye entebe mu ntebe kati ali magere ku bigere. Bibyo wa Daudi mu Bible bibyo mbu Daudi bamufukako simanyi mbuno bamufukako amafuta musimanyi kabaka wa Isirayiri omupya abatwala mu Uganda empya kakati entebe tatuuse kakati wenjogerera ali mu mpuku. Bible gamba nti amawulire ne gatambula everywhere ne baganda be n'ennyumba ya kitawe ne bawulira ne bajja. Wulira baganda be bwe bajja tebabeera naye bajja kulaba bagenda okutuuka ng'omwana waabwe ali mu mpuku. Ne bamubuuza naye munnange mwana wa kitange bino ebintu wayingiramu byaki Daudi lwaki tova mu bintu omusajja ono tasoboka Daudi kati raba gwabadde mu mirembe wali obadde wali ng'omukubira ennanga lwaki bino tobivaamu noddeyo wali n'omukubira ennanga n'obeera wali mu Paris ekisooka bagaba n'emmotoka za bwereere ate n'omusaala buli mwezi mukadde 3 ezo tezikumala ate gwogenda simanyi n'okubeera biki kuba gw'okuba ennanga. Daudi yabagamba basebo mundeke kannebaki wano mu mpuku siddayo. Era wali wagamba kakati Kyagulanyi afaaki kubanga etteeka ly'ebyobufuzi ligamba buli kibiina kya byabufuzi ekiri registered bakiwa ssente gavumenti ekiwa ssente ate ekyokusooka buli mubaka waakyo akiwiningira obukadde 3 simanyi buli tamu ey'emyaka 5 buli mubaka w'ekibiina kireetera obukadde 3 plus. Kati Hon. Kyagulanyi alina ababaka 6 kati ababaka 6 plus 3 obukadde ezo biliyoni tezimumala. Oyo mwana kitakakkana n'abivaako atuule wano abeere wano. Kyagulanyi agaanye akkiriza okugenda mu mpuku. Bayibuli egamba abaana ba kitabe n'ennyina yennyini yajja n'amugamba mwanange Daudi nyamba kuba buli lwenkulaba wano ebyenda omanyi buli lwenkulaba ng'obonaabona onzijukiza olunaku luli mwana gwe lwe nakusindika bwe omanyi abakyala balina ebigambo ebyo nze nabagamba maama wange yangamba gwe wire mu bantu ab'okunyiiza gwe tewandinyiiziza kyovulaba mbajagala nkutte kuba buli lwonnyiiza onzijukiza obulumi onzijukiza ekiso kye bansala gwe tewandinyiiziza era ng'olumu bwe munyiiza asooka n'afeyitinga namu okutuuka lwe nagamba bannaye sinagatta mukazi ono mukazi kamwesonyiwe era buli kintu kye nalabanga nga kinaamunyiiza nga nze nkivaamu. Yali amanyi n'okusonyiwa abalala n'ankuba n'angamba gwe wali onzise awaka twabeeranga n'abaana baatazaala bangi ffe waka twakulanga bangi
twakula tuli bangi kati nga bwe tuzza omusanga ayinza okusokoolayo nze ogu nangamba gwe kankukube n'ezaabali bali banaalabira ku ggwe awo nanyumizaamu agaboozi bwonyiiza mwana gwe mpuliranga ekiso kiddamu olukindo lunuma ne lumyansa ate okwogera ebyo nga tazirise oba yali katemba nange simanyi ne ŋŋamba omukazi ono kamwansonyiwe kati kankole byayagala byokka mama wa David yamugamba gwe mwana gwe Bibuli gamba nti enju ya kitaawe baganda be n'enju ya kitaawe tolowooza mbu basi tuli nnyumba ne bajja bagireeta nedda enju kitegeeza taata ne maama era ate nga kati eno topiki ndala tozimbanga ennyumba nolowooza mbu noyina amaka nedda eyo oyina nnyumba abo siga emaka eyo oyina kizimbe siga emaka amaka kitegeeza mwami na mukyala era ne bwoba oyina kalina nga mukazi gwo girimu wekka oswadde toyina maka mbw azimbye amaka malungi bakulimba amaka mubaamu taata ne maama ate nga tebalwana tebalwana bwe banyiga bayombera mu kisenge tebayombera mu baana ago ge maka ebyo babalimba omusajja azimbye amaka gatunula nga muntu bakulimba amaka ge gabaamu taata maama n'abaana naye nga galimu n'ekitiibwa kati gali genvo banyumiza omusajja yawalampa n'alingiza bw'ati mu kikomera sebo ojja kuggulawo mukazi gwaganya kuggulawo leka mbuuke wano ofisa n'amugamba tobuuka kugwayo nkugambye leka mbuuke ngweyo agusimaka eyo nnyumba kati eyo nnyumba ekyo kizimbe Bibuli gamba amaka gonna gajja maama taata baana Bibuli gamba ne balingiza bagenda otuuka mu mpuku mulimu nabbubi mulimu eminya mulimu emmese ati mpuku mulimu tolowooza mbu nno mpuku bagisiiringa ne bateekayo amasannyalaze nedda Dawudi awonya bulamu bano bwe bamala okugenda abantu be bamaze okumubuuliriramu nange Dawudi agaanye nze togamba nti saakugamba Dawudi nze nkubuulidde byonna omusajja bw'akutta Dawudi gwamanyi obadde olina obwana bwo bukyali buto Dawudi waakamala okuwasa jjukira baali bamuwa Dawudi baali bamuwa n'omukazi ng'amaze okukuba Goliyaasi omukazi gwe bamuwa muwala wa kabaka ekyo obadde okijjukira kabaka yagamba bane omuntu amponya Goliyaasi muwadde first born wange muwadde omuwala wange ono olwamba bw'ati n'amusuula wali omuwala ne bamugamba yambala genda mutabani wa Yesu akututte kati bamunyumiza Dawudi waakafuna omukazi kati omukazi omuleseewa oli mu mpuku wano bo bwe bamala okugenda Bayibuli egambye bweti mu ssuula ey'okubiri abaali bakwatibwako ku nsonga bo ne bajja kyovula beno revolution si ya Kyagulanyi era ne Kyagulanyi okubeera mu mpuku si yekka Bayibuli egambye alina bali ababanjibwa banka beetwalako ebintu byabwe mu bintu ebyekiyaaye gavumenti be yabbako ettaka ababonaabonedde mu boodabooda abo abaali Bayibuli gamba nti abo abaali abanaku bo ne bagamba Dawudi bwe kiba kyakufa tufire wano mu mpuku naawe baganda be bo ne baddayo ewaka era waliyo basajja mivule yagamba bw'ati nze Bobi Wine waba bagamba kwekalakaasa mala kulaba ku Mickey Wine wano leta Mickey Wine omuteke wali ku Nabugabo bwoti Banjo Mani yagende wali ku Kampala Road kati bwe batandika nange nja kutandikira wano egayaza wano kuba oluva wali ku faamu yange bwe nti gayaza awo nze we natandikira naye bano be baba basooka ku street nedda n'aba Dawudi baddayo ewaka ne baganda ba Dawudi baddayo ewaka ate Dawudi talina gwe yatuma wabuli yali alina ekimugoba ebbanja likugoba ennaku ekugoba bakubba ettaka bakuttira omuntu Sawulo akuvuvubye emisolo mingi abo tewali Dawudi teyakubira muntu simu lwaki badduka bajja mu mpuku olwaleero abaffe badduka bajja wano mu mpuku emagere kubanga n'ekkanisa zaafa abo bandidduse bagenda mu kkanisa naye mukwano n'ekkanisa zaafa
ate kanisa zikyayongera okufa. Kati wulira kino, nsiiba mponinga abasumba nga tebawulira kano mukasaleyo mukawe bugembe ogenza oyingidde mu kukola TV ne radio n'akatono kobadde osigaza nako kagenze wumula mirembe. Bugembe banno bonna trap gye babakwatiddemu ya radio na TV. Serwadde okuva ku mulamwa yansooka kukola radio na TV. Ssenyongo okuva ku mulamwa radio na TV. Kiganda okuva ku mulamwa radio na TV. Bujingo okuva ku mulamwa radio na TV. Bugembe oli mu radio na TV. Kati byoliko byogoba. Senfuma bwe yayingira radio ne TV. Ebyo babikuwerako obukwakulizo kuba tebakuwa frequency. Era basooka ne bakutambuza genda simanyi mu Ministry of ICT, simanyi kakati vayo genda mu communications bikoze bitya, kati gende wagundi gende wannabakoba gende watumwebaze. Kati bwe bakumaliriza omaliriza oli mu State House ne balikoleoka kwa terms and conditions. Awo Kiganda teyabuukawo. Oyo Kiganda si musiru. Temuloza ate babasajja tebamanyi Bible. Temuloza ate bebakola tebabimanyi. Baba siruwaza kubanga okukuwa kubaka bakoze bwe bati balowooza mbu okubeera ow'amaanyi ensi okutegera nti gw'olina Katonda ng'olina radio ne TV. Awo beera musajja w'amaanyi Katonda abeera akuviiriddeyo era bawulira bakuba aleluya. Abalabe baffe tubalinye ku nfeete bulijjo batubonyaabonya ku TV zaabwe ne radio zaabwe. Mukama yeebazibwe kubanga tufunye waffe. Mukama atusimbye wano atuwadde TV naye nga bamuganye okukola ebyamakulu nga content bagijjemu eri eya Katonda ne bakuleka ku Bible egamba nti waliwo abaleekaana ng'ekisaala nga ekivuga ekisaala kugamba tekirina ddoboozi ddebe. Eddebe livuga naye nga eddoboozi lyalyo si lyeddungi tosobola kulitwala ku mukolo. Ababe ebidongo abo balaba gwosobola okwira mbuna ebidongo bivuga naye ng'omuntu abimanyi agamba sawundi efudde. Naye nga gwe oluyimba oluwulira esango kangamwawo sango kunamuganga sango nga gwe oluyimba oluwulira naye ng'owa sawundi akiwulira sawundi nfu naye nga gwe oli mu kuzina sango. Babeera waawo ne yeefuula abuulira enjiri n'abikkula Bible naye nga content baagimugana era tagyogera. Oyo musajja w'emutundu oyo gundi oyo dadi wammwe oyo nze si dadi wange. Dadi wammwe oyo yaani oyo musajja w'emutundu Christian gundi oyo dadi wammwe Mugerwa. Kasi toyingira mu bya TV ne radio era nawe Bugembe n'akatono kobadde oyinamu owedde tomu babatandika bwe batyo mpola ogenda okugenda ng'ekiri ekinyusi bakikujjamu nga balyoka babataayirizaawo babeetolooza amaanyi ag'ekizikiza. Toddayo kubeera na mulamwa era ekkanisa yeetandika kubeerawo nga nakyo kidanda. Omwana yalabye ekkanisa ya Tomu nga Kigalagi gyonna gibagambye. Kigalagi wano waliwo abafumba, waliwo ebijanjalo, waliwo omwana apamyewo, waliwo abeebase, wano waliwo essuuka eziddugala, waliwo ensawo y'amanda. Ekyaki ng'efuuse Egalagi ye yabadde vision. Kati kanisa bwe zimala okufa bwe zityo Bible egambye etya? Egambye abaliddukidde mu makyaki bagenda kunoonya Dawudi. Bagenda kunoonya abantu batuuse ekiseera ne bamanya ne bagamba no kakati omuntu waffe amanyi olulimi lwaffe amanyi we tuyise si bano abasajja tugenze wa Kyagulanyi. Bangambe mbu waliwo omwana yakubye oluyimba sinabadde owulira muwulire ate basumba mmwe mbawoninga naye temuwulira mbu omwana yakubye oluyimba lugamba bwe luti sinabadde owulira nkiddamu sinabadde owulira gwe yaluwulidde gwono ŋŋamba mbu omwana yayimbye oluyimba nga lugamba bwe luti. Nange mpulira njagala kukola bwenzi kubanga Bujingo ne Makula baakola obwenzi. Ali yaluwulidde nze sinaluwulira mbu Munnayuganda yakubye oluyimba lugamba nange njaga simanyi bwe lugenda kyovula basobola na kulugeegenya wabula bangambye ebigambo ebirimu nange mpulira kati njagala kukola ku bwenzi kubanga Makula Bujingo ne Makula nabo baakola obwenzi.
basumba mwe muwulire ekifaananyi kye muwa abantu mwe abasumba abantu ogenda mu ggulu wabula omusanga alumye n'amannyo avuma Kyagulanyi kati wulira gwe be bakulabirako nange naluwulidde wano nga omanye ebintu bisooka ku intaneti waliwo wano omwana yaluŋŋambye era bwe nziramu okulaba ngenda mugamba nsheyalingireko linki nduwulire naye temugamba nti nno nze nduwulira kukola bwenzi njagala kuwulira message erimu mujja gamba ASP nawe oyagala kukola bwenzi ku lw'okubanga Bugingo ne Makula baakola obwenzi nedda mujja dduwulira lujja owulidde ekintu kye balabidde ku pasita kakati genda onoonye owulire ebintu kati bye balabira ku Bobi Wine ombuliro oyagala kufaanana ngaani ekkanisa efudde wulira kye balabidde ku Musumba nange njagala kukola ku bwenzi sinze njogera luyimba njagala kukola ku bwenzi kubanga Bugingo ne Makula baakola obwenzi bali mu bwenzi mukitegedde ekkanisa yafa abantu abali jjukira eri mu byawandiikibwa gye tuvudde tugambye ekkanisa bano abantu baddukirayo nga Yesu agiyingiddemu wali e Nazaale egundi e Yerusaalemi Yesu lwagiyingiramu bw'ati bonna ne bawona ate nga tugambye n'entandikwa ya kkanisa eri mu Isaaya 61 egamba nti nze sijiridde bano abaasoma ennyo baprofesa sijiridde bano abagaba looni aba banka nzijiridde bano omwoyo wa Mukama gwe banfuseeko ali ku nze kwe kulangirira ebigambo eri abo abawambe n'ababanjibwa eri abali obubi abatamanyi kiddako abaasuze enjala abantu bali bubi wulira waliwo omukyala ekiro nebasobodde bugenzi zabadde ssaawa nga 7 omukyala yandikodingidde audio zaabadde za ddakiika mpitirivu naye content yabaddemu nabadde nnyina ogiwulira nebase almost ssaawa 7 ate nga nnyina okuzukuka ku 9 neŋŋamba buno obujulizi sisobola buleka ngagamba ASP we bale kujja enjiri gy'obuulira yantikkula omugugu nabonaabonera e Kampala naye nga siina n'abasumba gw'otuukirira takufanako naye nompa obudde ku ssimu abasumba toyina gwoyinza kukubira simu okujjako n'omuwa ssente mbuno omusumba bw'oba oyagala omulaba mwe bangambye bw'oba oyagala okulaba omusumba genda ku reception obagamba gundi aba reception njagala kulaba pastor tebajja mmukuwa obagambe nnyina obukadde bwa pastor 200 mu seconds 6 ajja kuba akutuuseeko awo nyina ekye10 mukama nkoledde ekintu kye nyina obukadde bwe wano 10 nti njagala kubuwa pastor yennyini mu ddakiika 3 pastor agenda kuba akutuuseeko naye bw'oba tolina ssente tumulaba ekyo gw'okyogera kati bw'amala okujja omugayulira enkwawa omugamba olaba ekizimbe ekiri wano pastor nzize kunsabira eyazze okunona ebisatu omulage enkwawa ng'ejjudde ekizimba ate genda nga toginaabye ogimubikkulire bw'oti agiwulire kubanga beeragaalaganya abo abasajja omugambe pastor enkwawa eno ogiraba naye agiwulire bwefaanana omukyala yaŋŋambye nabonaabona naye nga sina na muntu gwe nsobola kuwulirako ekindi ku mutima nensabana nekigaana n'okuvaawo nti otyo nenfuna olubuto nenzaala nemmala okuzaala nga ndi nakawere wa wiiki tennaba nakuwera nga mu nnyumba sina nakyendya ne bba wange muzimbi n'emirimu gyabula n'anoonya ssente ne zibula n'asabiriza yawo ne bamuwaayo 10 n'angulirayo akamere nze ndye naye yawulira biganye ne tumala mu nnyumba ennaku 3 nakawere ennyosa tetulina kye tulya omusajja n'afuma n'agamba leka ŋŋende nnoonye ssente ng'awulira aswala n'atambula nga tamanyi gy'alaga n'agenda omusajja asembayo okulaba ng'omusana gumwokeza n'alaba ekifu nga kimukwata ku maaso bwe kiti n'agenda mu muti awo kyamukubira ekifu kiri ne kimukwata amaaso nnaku 4 talya mmere wabula abadde kaafunawo akaleetera nakawere omusajja n'agwa agenda okudda engulu ng'ali mu ddwaliro
tamanyi nnaku mmekazi yamala mu ddwaliro omukazi ya agamba banne bannange mu nnyambe aba ku mizigo mumpe ku kyokulya bba wange yanzirukako omusajja bwe twasiiba enjala wano tugisula omusajja yanzirukako naye abasajja bazibu nnyo Katonda abalabe abasajja bonna nnyabwe y'omu anti byomutugamba naye abasajja bazibu nnyo kati yanzaalamu waaki gw'atasobola kulabirira ne mulirwanawe namugamba munnaye nange munnange bwendi naye wano nti nyina wakawunga naye tekaliiko nva onookalya munnange kannemye okulya omukazi namugamba naye lwaki okuddaala akawunga kakulema kati okulya enjala ekuluma ekulanga nva ekulanga mmere leeta akawunga ndye eyamulokola gw'atalyerabira obulamu bwe bwona kati oyo omuwala ali wano ku kyeyo omuntu eyamulokola mu bulamu gw'atalyerabira ye yamuwa akawunga akataliiko nva eyo sitole bwe nagiwulidde seebase namaze gimalayo audio mpitirivu mpanvu konze kamala oziwulira n'amutokoseza yawe ekikopo kya caayi yali ayinamu kasukaali katono bwe kati kalina ka mwana wooli naye n'akamuwa bambi n'akanywa obulamu ne budda engulu okumanya Katonda alina ebintu byakola amala okudda engulu bw'ati akawunga kamaze omutuulamu essimu n'evuga tagimanyi n'akwata essimu halo wangi tagimanyi ani ono nti wuuno yogera naye ng'omusajja akwata maama gundi naye ekisajja gw'obusiru obukujjudde n'olyoka onzirukako n'ondekanga siridde okimanyi ndi nakawere muzaana bakibe mutasobola kulabirira naye abasajja baneeka kati olwo oli wa musajja mulala oli wa mukazi mulala n'amugamba maama gundi sooka kakkane mukwano sooka gire kiki oyinza kuŋŋamba kyennaku satunya sikulabako wano ndi mu ddwaliro naye neeze nzija mu ddwaliro siziraba kiki munaye kolole natambulanga ngenda kunoonyeza ekyokulya ekifu kyankwata ku maaso nengwa simanyi kyennaba ngenda okuddamu okudda engulu ndi mu ddwaliro nansana ate n'abasawo bandaalidde sifuluma nga tebasasudde kati simanyi oba oyina waawo nze nninawo gwe walese nga sinana kyendya nze nninawo mu abantu balina ennaku omukazi nanyumizaako munne namugamba jangu tugende wababa waffe gindi omukazi asula ganda n'atambula paka nansana gy'asemba eri agenze kununula bbaawe beewoza obusente n'agenda ajja bbaawe ku kitanda nga mu butuufu tabadde mu bwenzi kanula ku mukono kweri ate muyi nnyo kati kyetaagisa nakawere abadde yewaana mbuno ye muyi ng'alina okuweeka bbaawe ku mugongo amuleeta egganda abo abantu balina kuddukira mu kyaki kati bonna bali wa Bobi Wine bonna bali wa Bobi Wine omukazi agamba nze omuntu bwayogera ku Bobi Wine mpulira njagala nze neesaleko omutwe nemena kuwulira muntu kigambo kyayogedde ku Bobi Wine abantu bali mu mpuku ne Bobi Wine abandiddukidde mu makyaki mmwe ne bamala bakuwa essimu yange n'engikuwaamu oyogere n'abantu benjogera nabo n'ebizibu bye bayitamu odduka naye omukazi agamba bw'ati newankubadde ndi wano ndi ku kyeyo mbadde mpulira omugugu omunene naye ASP wanjigiriza okusaba mpulira essanyu bawange yasigaza abaana nti ndi wano nkola nti naye Mukama yakomezaawo essanyu mu mutima gwange mpulira buli kimu kisoboka naŋŋamba nakaaba amaziga bwe nalaba nga Segirinya afa n'endaba nga Sauda Madada akaaba agamba bannange simanyi oba Segirinya mutuusa mu ddwaliro Segirinya n'akaaba nagamba mwali tutte palamenti n'omusingi gwonna namugujjawo nemundekera obulamu omukazi nagamba ne Segirinya munaku munnanga afudde bannange beba abantu betwagala beba naku abatumanyidde naku ne Segirinya afudde nti naye nenzija espiri wasaba n'ogamba Segirinya tagenda kufa mugenda mulaba nga alayira neŋŋamba naye kandabo bakatonono ddala byayagala nagamba nazzemu okulaba Segirinya nga alayira nenzijukira ebigambo biweyogera ng'omaze osaba muwulira abantu tebaagala ssente abantu baagala kigambo abantu tebaagala ssente abantu baagala kigambo naye omuntu ali mu mbeera bw'eti akubira pasita essimu n'amugamba kale mbiwulidde naye kale ennamba yange eri 06 mobile money ennamba yange kati gwogamba mobile nnamba yange anoonya n'akawunga kataliiko nva bw'omuwa akawunga kataliiko nva oba omaze oba ozannya ejje naye abasumba bayonooneka kati abantu bonna badduse bali mu mpuku ne
Daudi waabwe. Daudi okuba mu Katonda nga nakusitula takusitula nga akwambusa asooka nakukakkanyamu bw'ati. Kabaka wa Isirayiri eyarafukiddwako amafuta ng'eggulu lyawandiika ekigambo ekinene nti Daudi ye kabaka wa Isirayiri yali mu mpuku ng'ali mu mpuku. Kyova olaba kati buli munaku yenna kyova olaba Museveni ne bw'anaatuta tagenda tumalawo kubanga almost mu Uganda ffenna tuli banaku. Kyova olaba buli Bobi Wine waayita abantu bagamba y'ono waffe. Ekyo ekigambo kiruma Museveni. Museveni si gwe pulezidenti waffe. Abasumba tebakyalina makulu. Ulira omuntu omwe angambye bw'ati ffe twali Masindi. Kayanja najja najjakola olukuŋŋaana Masindi ya lwa wiki namba nti otyo Kayanja nti najja ne UPDF SFC ne mukuuma ne bajja ne batusomesa bwe yagenda okutubuulira atuyise ffenna tubuulire yatubuulira bulungi bwa Museveni. Ningamba bannange kikino mbw'ate okumanya yali baamutwala ng'alina security y'amaanyi ennyo ne mu kusula ng'asula mu state lodge ey'e Masindi. Pastor ekimututte si kubuulira njiri agenze kubuulira Museveni. Omuntu angambye nali munampeereza n'ebifaananyi ng'ali ne Kayanja yali alina ekyo leka nkireke mujja munoonya. Kayanja ng'ali mu state lodge muwansuze Museveni amusindise nga agent yayina abantu bayitirivu nnyo abajja okuwulira enjiri y'omusajja wa Katonda yababuulira bya Museveni byokka. Museveni musajja mugezi, Museveni musajja alikulirwa, Museveni musajja yasinga, Museveni mumwongere Masindi nga Kayanja alidde emmere n'ayambala mu linnya lya Katonda nga yalanga nti agenda kubuulira njiri yabuulirayo Museveni. Tebakyalina njiri ya Katonda nedda. Gwe bw'oba oyagala enjiri ya Katonda genda gwe bagamba nti oyo pastor asindika kigaali, oyo pastor avuga kagaali kavaako n'olujegere. Genda y'omubuuze ekigambo kya Bayibuli ojja kukkiriza nti Katonda gy'ali. Abo abantu balina Katonda munene naye bano bwe batulimba Bujingo yajja n'agamba bw'ati n'asekerera abalabe be. Mbasekeredde mubadde munkuba ekikonombo TV yange tegenda ku multi choice kati ndine ku DSTV. Mukama yantadde ku DSTV nga Kainerugaba ye yamutaddeko. Museveni ne Kainerugaba be bamuteekako ne bamuwa frequency simakyana mwana katonyeze mukaga mitwalo ebiri katonyeze mitwalo musanvu eyo Hoima emitwalo 10 katonyeze 8 mu nkaga eyo ya guru. Kati bwoba yagala Soti FM ng'ojagala Masaka eyo lirukaga mu nsanvu katonyeze 9 ebyo najja nalyoka buraginga nagamba mbasekeredde mmwe kati ne ku Super Sport kwendi mwabadde muganye ne musazaamu license yange kakati kwendi no Mukama antadde Kainerugaba ye yamuteekako. Bino bye mbabuulira mbirinako bwino n'obukakafu. Jjo neyogedde ku kyabasumba okuza abaana baabwe. Omuntu n'angamba nedda Serode ye kasi alina Solomoni nti ne Kiganda alina mutabani ani Joshua ne Kiganda alina mutabani we bamuyita Joshua nti naye Kainestani wala wanayi nagamba bwati ne Kiganda ina mutabani we bamuyita Joshua na yamute mutendese byonna ne mu TV ne mu radio ne mu church era yagenda muddira mbigere naye omwana talina kyamanyi tamanyi na kubuulira mbwe nakwezo bamutikira mu mwaka gulinga covid tanaba kujja bamutikira emakerere naye omwana talina kyamanyi tamanyi Bayibuli tamanyi bya naye ye musumba ddira Kiganda mu bigere era erinnya lye Joshua. Omuntu yakimpadde asabira wa Kiganda n'olwaliro mu church gyali yakimpadde gyali leero mu church asabye nangamba ne Kiganda ino omwana bamuyita Joshua mutusibako buli wamu. Jjukireze kanisa tuzisonda bagamba tuzimba kanisa ya Katonda ne tugula okuva ku ttaka ne tuzimba ekizimbe business nezikolwa ezo TV ne radio nga ffe tubikola era waliwawe ekibbo kya TV ekibbo kya radio programu zonna byonna nga abantu be babikoze Katonda nga yabizimbye naye okusikirwa oba mutabani we mutamivu ye pastor
oba mutamivu ye pastor yaŋŋambye kiwayogedde ne wano mu Kisenyi wendi Kiganda ina mutabani we ye Joshua amusomesezza Bayibuli bwaba mwana anajja okwogera kiri Kiganda amwana ebigambo namugamba bikwate bukusu bw'otukagamba nti Mukama waffe yeebazibwe bw'ati wayogera Mukama somesula eno bw'oba ogisoma ginnyonnyole bw'oti omwana n'abibuulira si lwakuba nti Mukama yabimuwadde oba si lwakuba nti omwana yasomye Bayibuli n'abikkulirwa ebigambo abyogere n'abantu kitaawe akimuteekamu omwana alina ekiki ekimulimu munda kyayagala bino n'omwana bijjamu kubanga taata abimutaddemu genda osome Samwiri ekisooka essula ey'okubiri olabe batabani ba Eri kabona number 1 oyo Eri yali kabona atasalikako musale bitabani bye byatuuka n'okukwata abakazi mu kkanisa ng'omuwala tomala gabiyita bonga buli ssaawa babeera bagaludde ate tagalulira mmese mulawu n'atakuba Katonda n'aleeta mutabani wa Kaana Samwiri kuba Kaana yali amusabye nti bw'omumpa ngenda mukuddiza n'amuleeta n'amuwa Eri n'amugamba ojjukira lunaku lwe waŋŋamba mbundekeraawo okujja mu kyaki nga nywedde omwenge nga tamidde negamba nti sitamidde nsaba mwana omwana ono y'omwana gwe nagamba nti Mukama bw'amumpa ku olwo ndimumuddiza wuuno njagala okakasize ddala nti nali sitamidde omwana wuuyo muwadde Mukama Bayibuli egamba yasooka n'amuyonsa n'amujja ne ku mabeere bwe yamala omujja ku mabeere n'amuteekawo yatandika mulabanga mwaka ngera ajja mbunga amutungidde n'omunagiro buli mwaka ng'amuleeterayo akagoye akapya ajja alabe ku mwana we kuba yamukwata n'amuwa Katonda nga si bya jenjero n'amulekera Eri n'asobola okukuza omwana omulala gw'atabanyiiko nako omwana n'asikira obwakabona bwa Eri n'atwala ekkanisa mu maaso perfectly oyo Samwiri yaliko kabaka wa Isirayiri yakulemberako Isirayiri era amala kuteesa ne Katonda ng'abaana b'ekyanzi bagamba kati tukooye bino twagala kabaka n'agenda oyo twamusomako mu kunoonya endogoyi n'afukako Sawulo amafuta n'asigala ng'era akyalaba ebyobufuzi n'ebyomwoyo era bwe yali amuggyako yamugamba gwe bakugaanya okuba kabaka n'agenda n'afukako Dawudi amafuta n'asigalawo nga ebyana bya Eri nga byatamiira biri mu mwenge kati ababasumba ajja n'agamba bulungi nnyo omwana we naawe kati ate otamidde nga gwe badde abuulira ku saavisi esooka w'enkya gira gwe dyawo ekikajja onyo n'okukyayo omwenge gukuveeko gye tugenda obuulire nga kimanyi kitabani kye kitamiivu naye akireese kibuulire kuba ekkanisa mbu ya kitaawe waakyo ekkanisa ya Katonda ezo ekkanisa bwe munazizanyiramu bajja ziteekamu ebyuma bya kasooli ate size engazi kuba wano omusajja wanateekawo kana akafuwa ke akakuta wali nateekayo akakuba kati ng'obuwunga abupanga wali nga kyakyo amupanga wano kalaasi ezo ekkanisa bajja ziteekamu ebyuma bya kasooli kubanga ekigambo kivuddemu kati ekigambo kiri mu mpuku alina ekigambo ali mu mpuku alina ekigambo alina bali abalina okujja mu kyaki baprofesa tebasaba awo mwerimba abo baprofesa tebasaba abasaba bali mu mpuku n'owaabwe aliko omwoyo ate kakati munaye ate kakati abasumba tugenda balabirako ki omwana yagambye ye ebbanga lyalabidde bugingo ekintu kyasiimye ku bugingo omwana naye leka akikole awulira ayagala kukola ku bwenzi kubanga ne bugingo yakola obwenzi kati bugingo eryo ejjinja erikuli mu bulago ogenda kuzunga n'ejjinja eryo ogenda tuuka mu maaso ga Katonda ng'oliko ejjinja wano mu bulago lirengejja akubuuza ate ekyo bakutegeko n'abantu abakulabiddeko abali emabega wo bayitirivu nnyo omwana bamubuuze kiwakola obwenzi nabukola kubanga ne pasito ono yabukola gwomanyi wenenye bwe mutakikola mwe mulimanya mmwe ne Katonda wammwe amakanisa mugadze ku musingi
abantu baagala ekigambo abantu emitima minafu waliwo omuntu omu yangambe nangamba mwana wange nkusabira Katonda akutemere kuba watali kubo ebintu byonna byokola obiveeko byonna otulaawo tukere ku maca tubeeko ne bwe tukusanga tukere ku maca kukubulira bizibu byaffe otusabire oli onyo weebake kubanga simanyi bw'okwataganya bintu bino byonna mmwe nangambe kyokka kyenkusabira kubanga tuli bubi nze toba kujja nalindi bubi naye ebbanga tebereza abantu ebbanga ndibaweera ku ssimu sina gwe nali nsisinkanyeko liiso ku liiso just ku ssimu halo abamu ne network egaana esaudi gundi teyitamu toyogera ku whatsapp esaudi omani newasimanyi just audio nogamba nobuulira omuntu ekigambo mu audio nangamba bambi neno audio lekanjisindikireko munnange era simanyi audio mmeke ezange eziri kati kugundi ezizunga buli gwosindikira nawaako munnange wulira ono musajja yani nange mpe namba yo era omala nkwe nanga munnange sikumanyi naye nina mukwano gwange akolera gindi wegindi nti ye yampereza audio yo nangamba mbu nawe osobola okunsabira naye wama nange mukama asobola okunsonyiwa nti kiki mukama kyatasobola kukusonyiwa ati nze ebibi bye nnina pasita bwe nabimugamba yangamba muwe obukadde bubiri pasita yangamba muwe obukadde bubiri ansabire ebibi biveewo bagambye gwe tosabira ssente mwe basumbamu bwe mutatereeza kyaki bwe mutava ku Museveni mmwe mukkirize wakiri Museveni abakuba amasasi mu mitwe naye ekkanisa etereere mwe Museveni ate tajja na kubatta mwe mudde eri Katonda gende wa Katonda weerenye gamba mukama kati kino ekigoye kya Museveni kyenyambaza nkireka wano mukama tukola endagaano empya gwe protectinga nze ngende mbuulira enjiri eri gye nali mbuulira kati kiganda okudda ku mulamwa olina kutandika ku operation clean the house kuba wagikomya mu kkubo olaba abasumba bangambye bwe bati bagenda ewa Museveni n'abatuuza n'ababwira byababwira n'abagamba mweronde mwawo omuntu abakulembera naye nze bwe mba ndaba nti Serwadde ono yaba abakulembera bonna baaganda n'olwaleero bagamba Serwadde ayina enkwe pasita wange pasita waffe gwe mugamba mbu alina enkwe bagamba akakasajja ka Serwadde kabi nnyo tekajja tukulembera Kiganda n'agaana Bujingo n'agaana Kayanja n'agaana ife tubeesiga naye ate mmwe temwesigaŋŋana naye kati njagala mumbuulire mmwe bakristaayo mmwe kakati ekkanisa ya Mugisha Monde eri kuki endiga ze ziri kuki kati njagala ombuulire emisiri gya Lumonde egiddiridde waawo wonna giri kuki mbuulira naawe Mugisha Monde senior pastor ina church yadduka etteeka limunoonya bamuwadde ebbeeyiro simanyi bondi addusa abuze talama yatema musajja munene naye kati ne bw'omunoonya batugamba ali Kenya ne batugamba ali South Africa ne bamutulagako ku bodaboda mu Kampala awo ng'avuga bodaboda awo e Busega nenga okuva olwo Mugisha Monde yabula kati njagala ombuulire endiga ze ezaali ziyonsa ziri kuki emisiri gya Lumonde ne muwogo egiddiridde waawe giri kuki endiga manje ziri kugenda kuteeka Museveni si bya bufuzi nedda ebyobufuzi mu Bayibuli mu ebiri bw'oba oli ku mulamwa bo baleeta byanfuna ne basaddaako abantu abangi basanyuse Museveni omuntu omu ne bamubatiza ebitiibwa balinawo ebyawandiikibwa bye bajjayo awo mbuno mbwawo Bayibuli egamba mbw abagezigezi okuva mu West mbwe balisooka okulaba omwana era abagezigezi simanyi okuva mu West kati mbu Museveni ye mugezigezi mbunne yava mu West ayima munaye nina okutunula ku ssaawa ani agambye nti notunula ku ssaawa wabula bannange nno namwe munvuga sipiidi essaawa zo ziweddeyo kituufu era ngenda kusaba wabula bannaaye nno nammwe temuli bangu otegeera otya nti notunula ku ssaawa
So mwe kambabulire nze ekintu kye najja okubagamba Katonda tali mu makanisa Katonda ali mu mmwe gendo somene lero nina omukyala omukulu mami wange gwempe ekitibwa ali Nigeria eyo akera nampale kicha yengamba mwana gwe nakulaba nina okukwatako ng'obudde bukyali osobole okuvaamu omulamwa sigira kukkiriza kuzungazunga wano kusiriwala ne mugamba ye maama ansomeseza nangamba Katonda yakyuka waliwo abayisirayiri babeeranga n'essanduuko ey'endagaano ya Mukama the ark of the covenant mugijjukira mu divinity genda ogisome mu ndagaano enkadde mweri buli we yabeeranga Katonda we yabeeranga Katonda we yabeeranga ng'ereye bwe wabaawo okulwana olutalo bo tebakayana ne bwe bajjanga tebeetegese bakwata bukwasi essanduuko ey'endagaano ya Mukama ne bagiteeka awo n'olyoka olaba olutalo abaana ne bakubeza omubbanga ne bakubeza wansi ne bakubeza okuttaka bakubeza mu mazzi kuba essanduuko y'endagaano erimu Katonda weeri kati Katonda yagivaamu ali mu mutima gwo naye gwoleka Katonda ali mu mutima gwo n'omunona ku Kananirandi n'ovaayo nga tomufunye kubanga tokimanyi nti ali mu mutima gwo Katonda ali awo mu mutima gwo omwana yangambye gwe espinze nayigo n'omulala no yangambye y'omu oba mulala yangambye nze ndi Muyisiraamu nifa abayisiraamu munange mulenzi by'abayisiraamu binsobera nti ndi Muyisiraamu nti otyo ffe byaffe twakwata swala buli ssaawa weetuuka osaba ekigere kyekikuluma ate osaba swala y'emu ne mu byayogedde temubaamu nti Mukama ekigere alla ekigere kinnuma kiwonye osaba busabi swala nga bulijjo gye nasoma nga ndi mwana muto n'olwaleero era gye nsoma tizikyuka muneegwo njigiriza okusaba ASP ate bwe mbisaba bikwatayo naye sisobola kukyogera naye gwe mbuuliddeko nze ndi Muyisiraamu naye essaalayo tempitako nangamba wama kubanga ekigere kiba kikuluma oyagala ogambe alla nti ekigere kinnuma naye ate okola bwoti byewasaba ng'olina emyaka 7 byosaba ne ku myaka 6 ekigere tokyogerako naye ngenda okubira gwe ASP ng'obyogerako nti Mukama waliwo eriiso gwe liruma Mukama waliwo ow'ekigere waliwo omwe yangambye nti wali osaba n'ogamba bwoti nti Mukama Abawarabu balina ebintu ebitambulira mu misota ne biyingira abaana mu biyenje mu bikere omwana nalabanga ekikere kimuyinga naganze nakiraba nawulira ekisota nga kinyingira naye n'osaba n'engamba naye ate ono omusajja bannange n'agamba banenze nze sipyonsobera era sikuvaako waakiri nkola bwe nti nyina obugundi wange buno obw'omu matu nti ate tebagala kundaba ku ssimu nti nze ngiseetinga ne nteeka wali saagala kulaba kifaananyi kasitampulira eddoboozi lyo Programu zange awulira mpulire talaba ndabe ninga ali kuye ndi ku radio gwe sanduuko y'endagaano ya Mukama Katonda ali mu gwe muzuukuse mukube bebega nti ali mu mitima mugambe se buzuukuka mbadde nakwebasa naye kati zuukuka okole emirimu gyo mpulira omutima guzitoye ojja kulaba ebyo bye babafera mu makanisa ne babajjako eby'ekkumi n'ebiweebwayo oyo yenna Katemba ne babasiibise bannaye mulekeraawo okumanyira kintu kusiiba olowooza lwaki Omuyisiraamu mu mwaka asiibamu omulundi gumu kubanga okusiiba si kintu kya kusaagasaaga Bayibuli egamba okujjako kwebyo ebiremye waliwo bitasobola kuva okujjako nga waliwo okusiiba n'okusaba naye gwe oli alina ebizibu birala n'abayita mwenna kkanisa temumala na kumubuuza ekyo Katonda yakyogedde tusiibire ki yeye yeesiikulidde ye yagobye mukazi w'omukulu n'awasa malaaya ensi emusitukiddeko mbw abooluganda Kananirandi tuggwawo mujje tusiibe mubuuze tuggwawo tutya ettaka waliwo alitwala nti tewali wakayanira ttaka nti kiki ekiriwo nti anti munnange nagobye mukazi wange omukulu n'empasa malaaya ensi ensitukiddeko mujje tusiibe tusabe tambula ogenda oli amatooke go wamma ye tika ebizibu bye n'abatika ebizibu bye nawe n'oleeta engalabi myaka simanyi nnaku 14 ziba ziggwako 28 ziba ziggwako 32 n'obeera mu ebyo bitalina makulu ye buli gwe lwosiiba ye abayingiza ssente gwe ne bakugoba ne mu nnyumba kuba oli mukusa abantu ne beetamu eddiini kubanga omuntu awulira asabye nnyo ali mu maaso ga Katonda 24/7 abaana be tebasoma ne landiroodi n'amugoba omusajja n'akulaga nti ye azimbye Pentagoni gy'asulamu
omusajja nakulaga nti alina emmotoka eri agivugyewo kati avuga mpya nga gwe toyina onoonya wakiri mukama akuwa ekigaali ogende wali ku bus park osindike ekigaali naye nga nakyo kikulemye. Abantu ne bakyawa Katonda. Abantu batunulira Katonda nga mubbi. Abantu batunulira Katonda nga ate yabatika emigugu emizito ennyo nga waakiri omuntu giri egiri yali asobola okugyesitulira gyesitya okunywa obunywi omwenge gwo n'ogwa ku kkubo n'osituka ku makya n'ogenda n'okola sente zo ne zijja n'ogenda n'ozinywa n'ogwa ku kkubo n'ofuka mu mpale naye enkeera n'oddayo n'okola akoko kakatono bwe katyo. Naye kati omuntu yali abikola nga agwa ku kkubo naye n'afisaako eza Land Road kati mulokole ne mu nnyumba bamugobamu. Kati mulokole n'abaana tebasoma naye luli bwe yamalanga bwenzijako eza school fees n'awaka balance asigaddewo munywamu mwinge kangende mpase mukyalo omukwano. Abasajja abo abatamiivu bamanyi okukola ne basasulako balance ne basasulako school fees najjanywa balance. Kati yagamba kati ntireka ndokoke ne balance ono mbenga musevinga kati naye takyamulaba neza school fees zabula. Kati uno mugamba mbu bannange mujje eri Yesu alokolera awonya yamponyanga kati ate ne mu nyumba sikyasobola kusasula oyo Katonda abeera awonya. Katonda si yakumenya igwe ne musumba ogwe goyito musumba obe bakumenya. Katonda tayinza kukkiriza kubanga bwe wali omutamivu waweerera abaana bo nolokoka nobanga tokyasobola kuweerera baana. Oyo si Katonda, oyo si ye Katonda. Tosobola kubanga ewaka mwali mulya ne munywa nolokoka ne mubulwa ekyokulya mb'olwokubanga muli balokole. Oyo si ye Katonda. Ku mulimu basobola okukugoba ng'olokose kituufu, basobola okukugoba naye tosobola sula njala kubanga Bayibuli egamba mu Zabbuli yes obwana bw'empologoma bulizirika ne bubulwa ekyokulya naye gojja kulya. Omanyi kye bayita empologoma? Omanyi empologoma ng'enjala yagirumye ne bw'osimbula bajaji n'empologoma nga mugoba akagabi tosobola empologoma tosobola kulaba na weeyise kuba enjala egiruma ate ekitegedde nti yo weegirumidde abaana bafa, abaana baayo bafa. Naye Bayibuli egamba bw'eti newankubadde erina obumalirivu bwe buti obw'okuyigga ng'esobola okugenda n'eyigga kyonna ekintu n'ekireeta okimanyi nti bwe biba biganye empologoma emu bw'eti esobola okwettira embogo n'egyereetera n'egiwa abaana. Naye Bayibuli egamba bwe kituuka ku ggwe eyo empologoma ejja kusula enjala gw'olye. Kakati gwe wamala okulokoka wabula osula njala. Oyo Katonda gw'olina mu kyamu ne wooli oli mu kifo kikyamu. Sibagamba nti bw'olokoka obulamu bubeera bwakakeeka, nedda busigala bukaluba naye nga Katonda akuyisaawo, ate akuyisaawo mu ngeri gy'otamanyi. Katonda omulungi ow'ekisa abawa omukisa. All in all nga mmaliriza nga history omusomesa wa history yansomesa history gwe tolekanga abantu nga tobabulidde kikyoyogeddeko kuba oyogedde bingi. Omwoyo omutukuvu ali ku ggwe ali ku ffe tulangirire ebigambo ebirungi kyovula kati ebigambo omunaku kati omunaku wa Uganda tatowolokoka nga bujinga ayogedde oba kayanja Kyagulanyi bw'ayogera kuba mwoyo wa Mukama ali ku Kyagulanyi ayogera bwagezi bw'atyo omuntu n'awulira nga n'ebbanja lya banka alisasudde kubanga omwoyo wa Mukama ali ku ye ali ku Kyagulanyi. Bibuli egamba waliwo n'abalina amabanja nga basaana okutasa waliwo ab'emitima egimenyese kati bujinga ayogera omuntu n'asigala nga tawonye. Kyagulanyi n'ayogera ekigambo omuntu n'awulira nga ali mu Uganda empya. Ennaku ezo baabuuza nga bagenza oziike ne watata wa Edi Mutwe babuuza omulenzi awo n'abavubuka bana n'aba social media wamma ogamba ki ku kalulu akawedde ogamba ki okubanga Kyagulanyi teyalayidde nga Museveni yeerayiza n'abeera mu ntebe. Omuvubuka n'agamba nze ebyo sibimanyi nze nayingira dda Uganda empya nze Kyagulanyi ye pulezidenti wange. Omwana takimanyi nako nti Museveni yalayira. Nagamba ate bannange Mukama mpa okukkiriza ng'okw'omwana ono. Yagamba eki fene waffe twayingira dda Uganda empya ebintu byaterera Museveni yavaako dda kati abantu nga bagamba ono omwana ayogera 226 ng'omwana ayogera kano akalulu akawedde. Abanaku bawonera kati mu Kyagulanyi si mu kanisa amafuta gali emagere awo bw'oba tolinyangawo genda emagere
gendo otapingeko wakiriyita waawo okukikomera buyisi bwoti ekyokubanga Kyagulanyi ali mu mpuku tekitegeeza nti Katonda taliiwo. Kyagulanyi ali mu mpuku yawa Edulamu ali mu Edulamu mu mpuku naye Bayibuli egamba kituufu baganda be basona okubanga bamuleseewo ennyumba ya kitaawe ne nnyina bo bajja ne bamulabako ne bagamba bannaayo amagye agali wali bannange mundeke ngende tebandaba tennamufaanana bagenda gamba yenze Kyagulanyi oyo n'atema. Miki n'agamba munesi kyayagala kutambula kubanga nfaanana Bobi Wine nja kulya essasi lya Bobi Wine lya bwererenze munesi kyatambula. Oba ye banaye kinafaanana Bobi Wine si kyayagala na kugenda ye magere. Kakati ono basajja mivule ye najja n'agamba nze okwekalakasa nyina kuyimira mu mugongo gwa Miki Wine tojja mulabayo kubanga n'aba Dawudi tebajjayo n'abamu ku bo baali basirikale. Era Bayibuli tetulagaako nti muganda wa Dawudi omusirikale omu ku basatu bali yayimirira ne Dawudi nedda. Seba abo basigala ne Sawulo mu magye. Ate amekomand chief of one teba mu defense forces bamuddamu ekigambo abaana basigalayo mu magye nabo nga bayiga Dawudi. Banango obudde bugenze mukama bawo omukisa natandise leeti kyovula bangamba tutte ne mbayingiza mu ssaawa ey'ekkumi. Mukama bawo omukisa katusabe. Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza Mukama olw'ekigambo ky'olwaleero lwa Sande. Mukama amakanisa gano Mukama amakanisa leero Mukama amakanisa Mukama yongera okuyuuya ekkanisa ate Mukama nkusaba oyongera okusitula abasajja n'abakazi obawe obuvumu bwogera ebigambo bino era bw'wabaayo omuntu awulirwa okwogera ebigambo bino ng'alina by'amanyi mubuze emirembe mubuze otulo teyeebaka Mukama era n'ekyennyanja kimumire bw'alikkiriza byogera ekyennyanja kimuwandule bw'aba awakana gy'abuuze nze ekyennyanja kikumire gwe mukazi gwe naawe musajja gwe awulira okulumizibwa nga Mukama alina we yakuyisa n'akulaga ebintu bino n'akutwala n'otula mu makanisa n'obiraba n'olaba abasumba bye bakola n'olaba enkola gye bakolamu ekkanisa gye balumyamu endiga za Katonda kati owulira oyagala byogera naye ogamba maama Museveni ayina amasasi bana basajja bakuba. Mukama akubuza emirembe akulumya ennyonta nga si y'amazzi akulumya enjala naye nga si ya mmere yakwogera bigambo bino mu linnya lya Yesu naye bw'olivayo n'obyogera Mukama akuwanga omukisa. Mukama akusitulanga bw'ovangayo n'olwanirira ekigambo kye. Kituufu Katonda yeerwanira naye yeerwanirira ayita mu ffe. Katonda yagamba Yona genda olangirire ekigambo kyange. Katonda atuma bantu kuba ne Sitaani yayita mu Museveni okusuula ekkanisa. Wateekwa okubaayo abalala abayimirira nabo ne babeera bafaamu nnyo okwenkana okusinga ne Museveni. Obuvumu bwakozesezza okusuula ekkanisa tulina okubudabulinga okulwanirira ekkanisa mu linnya lya Yesu. Ekkanisa ogirwanira tekyetaagisa mmundu. Tujje tubuulire abantu ekigambo kya Katonda ekiri ku mazima ku musingi ogw'obwa Katonda kuba Omwoyo Omutukuvu ali ku ggwe. Akutumye okulangirira ebigambo ebirungi Isaaya 61. Bayibuli egambye abantu tebakyawona kubanga amakanisa gafuuse empuku y'abanyazi. Eyo Matayo 21:13. Naye ekkanisa bwe zirimala okutereera Bayibuli egamba bweti abalema bamuzibe ababanjibwa abalwadde bonna Bayibuli egamba bwe bayingira bajja kuwona kuba ne mu Yerusaalemi bwe bayingira baawona nga Yesu amaze oyingira nabo ne bayingira ne bawona. Abasumba Mukama Bugembe yatandise ali mu kunoonya kutandika kukola TV na radio. Taasa Bugembe Mukama wakiri TV egaane okusinga Bugembe okuzikirira. Okusinga emyoyo egiri ewa Bugembe najjo okufiirwa bwe gityo. Mukama baako byoyonoona bigaane Bugembe bimuleme bw'abanga agenda kwonooneka ng'abalala. Bugembe bikuleme mu linnya lya Yesu. Sikukolimidde nkutaasa butaasa. Sirwanyisa nkulaakulana Mukama agikuwe bw'ebanga ogenda kusigala ku musingi. Naye bw'oba togenda kusigala ku musingi bife mu linnya lya Yesu. Ekkanisa enjiri tebuulirwa ku TV kokka na ku radio. Just nyina emmiya kasimu njogera mu nsi yonna.
bugembe sigala ku Facebook kwa ku Facebook tukulaba okujja kwanga mukama yakuwadde ekiseeki kyekyenjawulo ng'ogenda kukola TV ne radio nga tokompromisinze nga tewekkiriranyiza na mulabe wa kanisa Museveni mulabe wa kanisa Bayibuli yatugambye nti oyo musajja akulembera ekibiina ekya kala ya yero erinnya lye kufa Bayibuli yatugambye eggulo mu linnya lya Yesu mukama vaayo olwanirire kanisa yo situla abakazi n'abasajja b'amaanyi okulwanirira kanisa mukama abantu emitima gyamenyeka abantu baakyawa ekkanisa abantu baakyawa ekigambo abantu baakyawa Bayibuli niye nga Bayibuli bulamu ekigambo kya Katonda bulamu Bayibuli egamba ne mu lubereberye ne ku lubereberye waaliwo kigambo ne ku nkomerero y'ensi kigenda kuba kigambo ni mukama abantu baakyawa ekigambo kyo naye nga kyekyasookawo kyekiriwo ate kyekiribaawo naye kanisa ejju efuuse empuku y'abanyazi mukama yingira nga bwe wayingira mu Yerusalemu yingira ku Kanani awo mukama yingira ku Kanani mukama nga bwe wayingira Yerusalemu yingira Victory Mundeba yingira wali Rubaga yingira Uganda fefeta buli wamu mukama genda ku prayer palace mukama itambula buli wamu mukama genda eno genda mukama kepisi wonna mukama buli kanisa ekkanisa yo sibi ebizimbe naye nzikirize kanisa yonna mukama gitabaale nga bwe watabaale yo mu Yerusalemu turning emmeeza mukama ziteka upside down kubanga ab'okuwona bali ku miryango balemeddwa okuyingira bayimbozaana ebweru wa yeekaalu mu linnya lya Yesu mukama tusabye era mukama n'olwaleero ennaku z'omwezi ziri 23 Museveni akyali pulezidenti wa Uganda akyalemeddewo awo mukama omusajja oli kufa gwe twasomye eggulo ali ku mbalaasi eya yero n'olwaleero akyaliwo era n'olwaleero atekwa butekwa kubanga alina gwasse kubanga eggulo waliwo gwe twaziise ekkuumi nga Museveni ye yamuse ne gavumenti ye naye mukama tukukowoola mu linnya lya Yesu mukama jangu oyambe Uganda mukama jangu oyambe Uganda jangu tusisinkane mukama tusaba malayika w'okufa ajje anone omwoyo gwa Museveni mu linnya lya Yesu ate olw'obutamutawaanya ajja mu nnyumba ya Museveni apakireyo emyoyo ng'etaano gyonna gitwale lumu ate aleme kutawaana na mulundi mulala kudda omulundi gumano ne w'emyoyo ng'etaano mu famire ya Museveni mukama abasajja balina engeri gye bepositioninga mbukaakati Salimu Sale ali mu Northern Uganda eyo yagitemako yonna yiye abasajja Uganda bagitadde upside down nga bakozesa amaanyi ag'ekizikiza n'emmundu okutta n'okutiisatiisa naye mu linnya lya Yesu tubasimbula Uganda basajja mmwe n'amaanyi ag'ekizikiza ge mukozesa tugamaliramu ddala amaanyi tugookera ddala omuliro oguva mu ggulu mu linnya lya Yesu omuliro guli ogwasaanyawo Sodoma ne Gomora basajja mmwe gubasaanyaawo mu linnya lya Yesu omwana Katonda ayinza byonna mukama bawalabo bano ne batabani bonna bo balwadde buli omu muwe ekisa mukama sooka okole ku mitima gyabwe bino ebyokungulu bijja kujja luvannyuma sooka osanyuse emitima gyabwe sooka batikkula ebibali ku mitima mukama kati ekyo kyetuba tusooka ekyo mukama kyetuba tusooka baavu kituufu baavu banoonya emirimu tebannabagiraba naye mukama ebyo byonna ng'okyabikolako sooka otowolokose emitima gyabwe sooka onyiga ebiwundu ku mitima sooka oyunge ebitundutundu by'emitima gyabwe mukama ekyo mukama bwe kiggwa waliwo oli ng'omukazi yamukyawa n'agenda n'obulamu bwe bwonna waliwo oli ng'omusajja yamukyawa n'agenda ne fyuca ye yonna egyo emitima mukama gy'oba osookako ogitereeze mu linnya lya Yesu kati bw'omala odde ne mu mwoyo bawe emirimu bawe sente bagaggawaze mukama bakube lipeeya waliwo oli alina n'embalabe nga sirwa kuba nti omuntu n'omubiri mufu stress zamuba ne zimera n'embalabe kungulu wano bwoti bw'omutunulira ogamba ono ffene yatambula oba muntu naye ddamu omunyirize mukama stress ze zabireeta yasabye ekizigo ekya buli kika yeezigudde n'atuuka n'okunaaba jjiiki naye embalabe zigaanye naye mukama musumulule abalwadde basumulule mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna mukama nzikiriza nti essala yange ogiwulidde tukwebaza mukama sigirinya yawonye
namala okulayira naddayo ku katu yazzeeyo Solowaamu mu kidiba kunaabako Just naye tukwebaza kubanga yalayidde ne kabaka tetunnamulabako naye ne kabaka naye twamusabira obulamu tajja kufa mu linnya lya Yesu. Ekyo twakimala Mukama buli omu ali wano muwe omutima gwe kyegwetaaga mu Kristo Yesu Omwana Katonda Ayinza Byonna tusabye, amiina. Gwale yayagala okwenenya gamba nti ayi Mukama nkwebaza olw'olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo, nsasula obutali butuukirivu, nsonyiwa olw'okutambula kwange okubi, naye nga bwe ndi ebbumba mumbaamu ekijja, mumbaamu ky'oyagala mbeere, nzikiriza n'omutima gwange ne njatula n'akamwa kange nti ndokose, mpa obutukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu. Kiwedde ekyo Mukama akikoze. Owaffe si wakugamba ngu ate komawo ku lwokubiri ate kakati minisita taliiwo. Obutukuvu obututte wamma, oli kitonde kijja. Mukama abawe omukisa. Genda ku YouTube channel eri Asimu Wire Bible and Politics, ojja kuba osangayo video ez'okuva kati okutuuka nga 13 Ogwokuna zonna gyeziri. Enamba yange eri +974 33939639. Leero video yasoose gye nataddeko linki ate neegaana eneyokubiri sigitaddeko linki kuba obudde bubadde tebumala ate okuddayo eri okukopinga linki ngireete, so nestekako linki naye genda mu Asimu Wire Bible and Politics. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa, mbaagala nnyo, mweraba.